the TV online. Yes, we praise Jesus, church. I come here to testify. Amanya gange yenze kiza Nicholas. I'm called the Nicholas. Bankwata. Naye ngati bana bakunkwata. Muzee yali amaze okulagula. Eri ensi. Nti omuliro gugenda kuwaka mu buli mugwanga lyonna buli kitundu. Kituufu gwayaka. Kino sijja kyekweka okyogera. Nga wane Hoima yenze nali akulembedde okukoleeza omuliro. Nga bamaze okwata omukulembeze waffe ow'ekkumi addako Robert Kyagulanyi. Bwetwamala ogukoleeza essaawa nga 12 tunnyuka. Nkomawo bulungi wano. Nkomawo bulungi. Essaawa 2 ez'ekiro. Abasirikale nga bali ku patrol. Bansalako. Nga bantwala. Bwe bantwala. Bwe natuuka ku poliisi. Beewaana nti bakuba cheki. Bamanyi ocheekinga. Naye kanayingira nako mu kkomera. Eno manto. Poliisi bakuba cheki. Naye niyo nayingira nayo. Mu Robert Doba style. Najiingiza mu kkomera. Obudde bwatuuka ekiro. Tandika saawa 5:00. Ne njijjayo we nali njitadde. Neetandika okwaka. Abasibe ne beebuuza kyekyaka. Neetandika okwaka. Ekiro eyaka. Abasibe ne bambuuza kyekyo kyolina. Ne mbagamba mwe musirike. Bino byange. Bonna nga bali banakuwavu. Naye nga nze nsanyuka nga nnyimba buyimba bwaffe. Bw'omukulembeze bwaffe nti tuliyambala engule. Nga bwe njiina mu ngalo ng'eyaka. Ne bambuuza gwe olinga ali ebweru. Ne mbagamba nze ndi bweru. Essaawa yonna ng'enda nze siri wa wano. Nagikyusanga bwe nti. Nga ndaba major. I pray for you. Ekyo kyokka nga kimmala. Nga mmanyi essaawa yonna nze nfuluma. Siri wakomera. Obudde bukya saawa 2 batwala ku parade. Nze sadda mu kkomera. Olw'okuna. Nga mmanyi tigaali gange. Nze nzikiririza mu major. Bwe nzikiririzaamu. Kasita nayingira mu kkomera ne manta eno. Nze mmanyi ye yanfulumya. Abo bonna bajja ku poliisi kunsayiningira bondi. Si nze nabayita. Nze mmanyi amaanyi ge nayingira nago mu kkomera. Ge gaabasika. Okunnoonya wa wendi. Saabonaabona mu kkomera. Nalyanga bulungi. Yenze nali nfuuse dooni w'ekkomera. Bonaalebonya Kato Asinansi ne Kasule Ismail. Be baabireetanga ne Aguda Moses. Nga bambuuza gwe musango ki gwe wazza. Lwaki tulaba banene bokka be bajja. Nga mbagamba mwe musirika timuyina kye mumanyi. Tubagamba temubbanga mwe babaleeta wano busango bwakubba. Nze siri ku bwakubba obusango si bwe bwandiisa. Ky'ova olaba mulaba banene ba masuuti be bajja bokka. Sokati muzeeyi. By'otugamba wano biba bituufu. Njagala weenyeze gwanga tuliddamu kwokya muliro. Mwena abatulaba ku TV. Amanya gange yenze Kiza Nicholas. Mu struggle nkozesa nga Nico City. Flagarizer NUP People Power Hoima. Njogera ekigambo kino. Siriddamu kwokya kipiira kuba kye mmanyi. Eggwanga tirigenda kuddamu kusiba pulezidenti waffe. Ekyo kiweddewo. Babuulire nti oli mulokole tebakimanyi bagambe nze ndi mulokole teri kuddamu kwokyakola afujjo kuba basirikale bagwanga kati omukulu tebamukuba mukulu tasobya naffe self defense tuba twerwanako
bakomuredi mwenanze ndi mulokole ne wakuba denti ndi mustruggle ndi mustruggle akuba nti njagala enkyuka kyuka eberewo mugwanga lyaffe so mbakubiriza mubeere bampisa omusirikale nga tana bakulumba tomulumba wabula bwabanga akulumbye oli wabugabe kwedi oli wa right kwa defendinga